Tulina abantu 14 okuva ku lw'omukaaga okutuuka ku lunaku lw'okusatu. Tulina abantu 14 era ennamba zikyali nnya waggulu. Kyemba kubira omulanga mwenna mwenna buli munnayuganda waali agulewo olutalo ku kalwadde kano aka coronavirus. Tusobola okawangula. Kye weetaaga gwe muti gwa sabbuuni. Ate sabbuuni ono nze kye mwagalako kiri kimu nti omulamba gwonna okutulako akatundu n'owo omwana buli mwana n'abeera n'akatundu ke mu nsawo ye. Watuuka nga sabbuuni taliwo ng'anaaba mu ngalo kasabbuuni ka kalina gw'asobola okutambula n'amazzi go naawe tambula nagulu n'olutalo. Tetusobola kuddira bulwadde buno butwala mu kyalo. Kyenva mbeegayirira mwenna eyava ebweru ng'ennaku 14 tezinnawera genda we reporting teri agenda kusiba. Bw'oba tolina ssente kale genda tulabe nti omusajja yeewaddeyo ataasize ensi naye we bamutadde oba bamukuumidde talina zisasula tunaazikuŋŋaanya. Ate oba tukuŋŋaanyiza abafu amabugo ne tubakuŋŋaanyiza abaafudde edda amabugo tusobole obbaziika naye ate gwe akyali omulamu atannaba kufa lwaki tetukuweereza ssente osobole okwekalantinga kalantiininga obeera oleme kusiiga kyalo. Nammwe abadde n'abantu abo abavumbuddwa nti 14 nammwe mugende mubasawo mwenyonyoleko teri agenda kusiba teri agenda kukola bubi mbakubira omulanga ffe n'olubadde buno si bwakusaaga.